hawachagenda maso nokubanga tugomerera nze wa semana nsubira muri bulungi ateka nsubire mwebale kubera yombola mpola neje mukwasaganya mbalamusizako ne matumira ko nyo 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 walo omubaka amanyikidwa nga mubaka Brian Kaboyo Adieri ono yabadde avuganya kubwa meya bwa kibuga kya Hoima ono nga Brian Kaboyo Adieri omukulu ono yasangiddwa mu loji nga yeegadanga n'omukyala mukomusajja eno bana NRM abalala badde bagenda maaso n'okukuuma obululu bw'omukulu ono ye ng'ali bize mu loji agezaako okuba ng'apepeya n'ekyana kiwala ekyenyirira ennyo omwana mulenzi ono yabadde akutte kaadi y'abanaffe abo aba NRM noze emirembe gy'abakeera tebalina nnyo obuzibu n'abakulu babeera bakuuma obululu mu nkuba n'omusana nga ye ali awo yeetuulidde ali mu kweyagala bweyagazi ali mu kujoga bujozi ono no yeegasse ate ku mukulu oli weekend eno tubadde nga tulina ebintu bya Reverend yali Ssaabalabirizi n'omukulu Ntagali Stanley ng'ebintu byamutagaddeko n'ono wa NRM ndoze fani mubira babitingana mpolampola omukulu onoka Patrick Fred Kaboyo Adieri omukulu yasangiddwa mu loji ng'apepeya bamusanze bute bwerere ng'ali ku mukama musajja ali mu kumwendeguzaako ng'agezaako kuba ng'amusokoola byamusokoola munnange ebigambo byamuweddeko ono n'alimu okubaako byannyonnyola abantu era bw'atyo yagenze okumaliriza ng'azze mu kwesekerera n'okutandika okuba akakule mpolampola nga bwe yeebulankanya ng'aseka amagye mu lukufu ng'aswadde bw'atyo ngawoto nga weemanyi ebintu bwe bitambula so byebyo obwenzi bususse mbantu abantu ennaku zino bakola nnyo obwenzi loje zemulaba ebiseera bazizima nti abantu bazisulamu abantu mu loji basiibamu busiibi misana ebiseera ebisinga ng'olaba omusajja akudda mu bwangu buli ssaawa bbiri omusajja aba waka naye nga gwe munnange obeera olowooza omusajja oba alina omulimu gwaliko oguli awo guli siriyas kati ono ssebo ku nnaku lwe badde bamulonda eno bakuuma bululu eno ali mu loji ali mu kweyagala nga abasajja babeera kuzishuwa wiini omuntu ojjawa gati ezigenda okola akaboozi ng'eno kimanyi nti akaludu bakuyiribya baba okutwala misinde kiba kitegeeza eidi enteekateeka bwa zikoze dda ezigenda okuyisaawo mu kalulu ako oba buli kimu obeera okimanyi nti kiri seeti oba anyway abawagizi bwe beera tobabaze mu magezi ng'oli mu kusaaga busaazi kale nno abwegutyo bwe guli ogoyo omusajja we NRM tujja kwongera okunoonyeza ku story eno kwongera okumanya mukyala ki yabadde waanika omukyala amanya gaasirikiddwa newankubadde ebifaananyi twasobodde okuba nga tubifuna era ebimulabako byebyo omukyala n'omukulu oyo Brian Kaboyo Adieri wali mu kibuga kye Hoima City ng'agezaako kuba nga bali ebijanjaalo mu lodges guest house mwe babadde nga beyagala bweyagazi kale n'ensonga zezo nze wasso Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugobera kansuubira ate muli bulungi.